kano. Chechiriwo. Nikiri ya wafu. Olinalo. Okakasa. Ngambie mbuguo soso kumula bakunga ikisi. Omusajja Engeri jatavusemu na ngantisiza. Obadde ngata andiso kunyoka ngoliwa. Bada ukazimbe kangao. Ngandi kuzimba mpola mpola. Katinave yunga kakuba amasasi mpola mpola ngawantuwe pa mweseguli la mpola mpola. Kati orutu usao. Na ita uko pa kangao. Mbade nakasimu kangao mpola. Katina chuka na gina na ingira. Ninga bauna baduse wanu bagadeo, bali bagadeo, neri bagadeo. Ngato wali alu kati wasalu ndoza ya koze mistake na reka ngawali open. Katinafuna open place na ingira. Era genzo kwa kubesa sindoza mbade nyumiri dao. Like nagamba, let me die from here eh. Na lioka yetu nuze mundu. Na yebu watula. Na yebu ngafunye watula. Ere sasa aliwade respecti. Na yeye kubesasi, tugenza okugira ola okulengera ngomusayi gwe kufuluma mu room speed. Go tuse omangu nyawo. Ndoza seconds zibadenga 10 okutuuka okubato wetu no cruising up the what the saloon ye. Okwe wala akajagala no kutwala bikazi ebintu byomu byomukazi. Ne tuzaawo room. Ah, abamateka we bajide nabo. Olongoli nani? Tubaddewo nga abazimbi we tubadde awo kazimbe kankemba dendye zimba mpola mpola. Pozi na abazi oluvanyuma wako. Bavude yunga kula kajaga la longo. Bajaba mgoberi ya nenga bali bali bali. Ngao bama nyiti yabade gabade masasi. Toiza kusembe la kugundi. Kwa imsinak. Bananyi ni saluni bonga mubama nyoba mwemukoze moyo kwa guanga. Abantu ba saluni tubadenga na bawa nenu. Era tubama nyivulunji. Bakuchitu ndu tusiba na bawa. Tubeda na bawa. Tusalide mviri. Watuerongo sezaku. Era tuwa yutu ino bata asebi ntu wabutabula. Kumwendo kwa mtuwa kubade guze. Kubadu olengereri, agenzo kwe kubanga olengera bulungi echiri musaluni ye. Abada imiride, atude, okutuko kwe kuba. Aingi debulungi doza basaluni, buba isemu buisi, nebafulume manju. Kati yoru tuse na atula, narioka ye kubesasi. Kwa gambio chimu, naina busibu na bo. Toso kagenda, nze iso kujiwa. Aba gambio chimu? Timu kola shi? Sina buzibu nabu. Atude bulungi nyo? Abada imiride. Agude bogwinga mazeo kwekuba. Abada imiride. Apimia wali akatebe. Soko mbulide. Unakubulide. Unakubulide. Msaji amize sasu. Amize sasu wali. Alimize bumize. Alimize. Nagenda wa Katonda. Uko si kudala. Obadde ludda. Fetu tubadde wo fetu badde wo wano fetu badde wo no. Tubadde wo babiri, tubadde wo babiri. Fetu sigadde wano. Abasigadde bonanga badduse. Era nga tewali omuntu noku. No naye nga ffe tulingiza. Ate naffe nga tulingiza bulingiza bwe tubadde tukoze eki. Tubadde twekukumya nga tulingiza bulingiza. Atuseewa. Naye naakubira ddala wa amasasi. Naagenda we naakuba amasasi. Tubadde na bano ffenne. Obadde wa. Wakavaayo gy'obadde. Tubadde mu kitundu kino. Naye omusajja abadde n'obukambwe bungi. Omusajja avudde eyo kyanja. Aza atambula naye nga akuba amasasi limu kulimu limu kulimu. Bwatuse mu kitundu kino abamulayiko bagamba nti alina wakyusiza ne magazini n'ateekamu endala. Bwatuse awo naye nga ebigambo byayogera byonna si mu mativu ne nsasula. Ng'ayogera ki gwe byowulidde. Byempuliddeko nti abanjiza emyezi egiwera. Oba myezi oba myaka ninga abanja akasente. Kati bwatuusa awo nalaba ng'eno batakyalina gy'agenda nakuba erisemba yaawo gye erisembayo ndirabyeko ngalifuluma alikubye mu bbanga. Kati bamaze oddikuba n'asooka atunula left right n'asala ekkubo basaze kuba asiŋŋanye wali waliwo omulyango gumu omuggule n'asooka ayimirira ekigambo kyasembeyo okwogera agambe I know I'm already finished niyekuba essasi. Munda nga obanga atudde ne kati munenge mbali ne 10 naye yasoso okumulaba tumugamba togendo omusajja kubanga mulamu nakuyira nagamba nedda bwatuse una gaba nawe omusajja yekubye olwaniyo yasibyerero omusajja muzimbi ali awo uleri oyo omusajja alina omutima oli ali wakuyo oyo wakakofiira yamusoseko natugamba yese
Tugenzo kulumba. Aja tugene mpolampola. Ngomu ya yeye kubye da. Alinalo. Oyo muyaya alinalo oyo. Oye kabaka. Muyongo filo oyo. Oyo. Mugeze, mugeze okulaba ayingira ayingira. Oyo ye kabaka. Mugame togenda musasi. Omaye nalumba. Oye kabeja. Oyo kumadala ompeke bigambo bibiri bisatu. Yasoso okulaba omusajja. Mugamba togenda. Ninga sasa oyinzo gamba likutuseko. Baba netwekweka netuyingira. Zengambi sija yingira mmoto kakubanga liso ulo yita mundabirwamu. Neno nye chisenge. Nenga sasi linyoka. Sasi linyoka. Sasi linyose. Linyose. Netu wonye. Sebo. Mtu omulala. Wagulu yo jorengera awasibidua akagua. Yeri ama kage era jatidua. Abamu kubatuze bategeze zanti. Bwamazo kuba amasasi na jianga atambula. Abatuze ngenda kugera kuna abamu bufunze. Atolu vanyumeyo maso. Mkuwe chigenda maso. Bichibye mulabye. Sebo kakati. Wode wade kumajasa wanga satu. Omukumi wa minister, state minister. Isamu ngula, chaiso ngula. Omukumi wa zee na yambuka waguru eyo. Kwanze mkwali ku workshop. Njocha biuma. Atuiseka wanga buje batu hitako. Na yambuka waguru wa minister. Kakati, tugenzo okulira. Musasi gawa gabo atuka. Nituduka tulabe. Tusono ula misa ada ingira motoka. Nga yinga ye mfuku ada ingira motoka. Ne bodyguard inga amukubi. Olono mtumula gwalu mizo mkazi. Kakati umaze na avayo. Na agamba ye. Taina kubuzibu kumuntu wabuli jo. Nga mwemula ba. Kwa nga biba doa nupen. Sibi dante buzibye. Bude wakumachia. Biba doa. Na agamba sina kumuntu wabuli. Ono nyo tuimiri dao. Magazine yesoka. Ebadde weddemu era gisuddaawo kisosonkole nasaako endala n'agenda nga kuba masasi mu bbanga bagakuba wansi ng'agamba nze sinnaako na buzibu na muntu wa bulijjo wazira obuzibu mbina ku gavumenti kulwawo tusasula abantu omukazi wange ali lubuto asafalinga nze kenyini safalinga sifuna sente nze kusaba ku minisita sente tampadde ku sente minisita afuna sente nyingi wachi yani kwadeko ndi mu mbeera mbi era n'agenda nga gakuba wansi bagakuba waggulu agamba sina kuna buzibu na muntu wa bulijjo. Temutide munga akuba. Akugambye muntu mukuru. Sina ku muntu wa bulijjo. Aga. Omenche bayite sasi nga toli wa sasi. Olaba na banyini masasi nabo omujasa abuse chikomeya na agwe wa chairman. Kati atenze civilian nerero mukama mulungi wadde kibi minister afudde kitaro. Ne bananga ababoda leo twejeredde wa mukumi we yamwe kubidde tebatuwayiriza soka mbulire sokoleke wansine waguru wansine waguru baka watusere ku saluni watusere ku saluni abali muna abagamba muvemu kwanga yaya arazen tana buzi na muntu wa bulijjo era abantu babadonga agakuba uruse mu saluni nali samu nali ne kuba natula abuni chigwa kati omulambo guli ludda omulambo guli musaluni musaluni ejije kubidde lije guli omulambo yetidde munte abasaluni abagobye mu bugobiyo ba abagobye mu kwanga mufurume ye imuye tebade yakukuba muntu muntu wa bulijjo yale yatana muntu wa bulijjo gwalumiza alumiza liba mukwata muntu banne watabadde yotegedde otanti ye kubyo wanisasi ii tugenze tumugobera tugenze tumugobera Mwadi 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 na tuga na kuinga onibaze ruvanima Mwadisina kwa yonebeera umuwine bintu Mwadu wabuli juu ya kula chi ya soko tuka kusini Mwadu wadja ruvanima Kati yaba dabeera kuno kwekulina makage Baba leta basulao Bakumi ba UPDF Baba chusa bikasera Baba chusa basulao Elaba jani batu itakao ni batu buzako Neba yambuka neba komao Basula mchimba wibali ya makaga wibasula yibabeera Mwadu wadja mbeka ngoje kone yese Ayesi badi mchibuzo o chibuzi zote Mwadu wadja mbeka wadja bakuma minister Abakuma minister abanji kwanga wale watambia kumotoka Wale wabakumi waka kota gadi Wale una wabereyo Wale watambia kumotoka kujika ateo kwea ni mtoka ya defense Tito mutambuli lako Wale watula mumotoka bode gade ugwa kwea tula mumotoka Ni minister Kwa ye driver ye aduse, driver ya ajivuge ye motoka ya minister aduse. Chitegira. Kati deni baba kuma tuweza ganti baadewe bati. Kubanga, anawa kumakota gadi, wakukiza genda yo, wale unawatambila kumotoka. Kati muengaba tuze, enkola gana ya muenaba jasima na ilietia. Aba jasibote vayi nambwa. Elawa, evi komando, chayi wa mungano, evi komando, bantu baba deba abudi jyo. Nyeki mtabudde munnaye naffe tesinza mbadde mutera okunyumya nyumya muna ingo omutuuze kajambo kokka ekinene nnyo abakuyambe kajambo eba na abajasi baleke waka banene tebalina buzibu era babadde bajja ne batubuuzaako ne bakuubyako kubanga bantu babeera muno batambulira muno muno mwe bawangaalira bebaba balese wano
Nero akubwe vya government obimanya. Baba chusa chusa bulibude. Ochiaba, bulibude baba chusa. Katoba kamanyi ilono. Mwengaba boda, mubadde wa na mugoberede. Ochikopo chino chidaba, kati buno obuji chikopo cha kubiri. Kaba nange bino sibya. O celebrating okunyeri. Nenda mbara kati sina byakola. Minister afudde. Obubonero obusatu bwenkuwadde. Dwachi. Nti nze mbadde ndi awo wa mama wanga. Nganywa chai. Tugenzo kwawo mujasa duka bwati. Averi bwati. Bwavudde yo. Ne moroka ya ministeri yaba kumi escort ne itaunge kuba akagombe wewe ngetwala oli atanafa ngemutwala mudwaliro kakati ne kola chi na ne tugira chechi badenga twana bawo moja juki abamukuma be badusizo oli mudwali kakati ne twambo ka tulabo rubadde kuba masasi tugawulide kati na oli je na itawo na agenda okutuka eri nga ministeri wansi wa motoka bamukubya amasasi.